kitalo bambi afudde bamutusizako ogobulisamaanyi ate ye Muna ne Derrick babatabukidde olunaku olwaleero nga tetunneeyongerayo mbadde nkusaba ompere vidiyo eno ka like esobole okutambula. Bobi Wine avuddeyo n'abyogera ashakama ne Brisher kash nabyo tebisubwa n'amalala gasinga kawo nago nga kuleetedde oli kuwanda boy yuji. Twebazaako mu mwena abasubscribing edda namwe mwena abalikinga vidiyo zaffe nti kyemukola kyamaanyi naawe ate na subscribing atukusaba osubscribing nawe aina ka comment osobola okanteera mu comment section oba n'onyigana akadde oberenga ofuna amawulire gaffe nga twakagateekayo nga tetunirabira abasponsa baffe Hajat Kaloddo. Omusomi w'edduwa agamba go wenna alina ebizibu eby'enjawulo jangu akulombere edduwa oterere osobola n'okumukubirako ku namba yeri awo wansi wamu ne ba Biva Organic Health and Natural Products nga bano bajjanjabisa obutonde emmere n'omuddo osobola n'okubakyalirako ku matabi gaabwe ag'enjawulo oba n'obakubirako ku namba yaabwe nga bano basangibwa ku Access Building ku Lubaga Road okumpi n'enkulungu ya Kabaka. Kitalo wuno omukyala ow'emyaka 38 asangiddwa mu kibira nga afudde. Kigambibwa nti ono omukyala yawambiddwa abantu abatategerekeddwa mannya olw'amazzi era ne bamutuusako ogw'obulisamaanyi naye wenjogerere ssaawa zino poliisi erikola okunoonyereza kwabo abatemu abakoze ekintu kino naye tusaba omwoyo gw'ono omukyala omukama agulamuze ekisa ne famire ye agigumye ka tuyongereyo n'amawulire gaffe amalala. Ate ye Muna ne Derrick bakiguddeko oluvannyuma lwa Don Asia okuvaayo ku live emu n'abawale. Ayogedde ebintu bingi ebyekisiru ebinyiziza Muna ne Derrick ne bava mu mbeera naawe kambikuwe obyawulirireko nga Don Asia abyogera. Tulina bangi abali obubi kati nga bebula basimanyi ba Muna ne Derrick bali mu UK naye Muna atunula nga kamenke. So this life no balance. Gana yongera okubategeza nti ngenda kubera Don Asia gwe mulabe essaawa zino. Paka nga bamukumufudde. Kubanga ndi wero prepared, wero organized, atembala ebintu. Nze wenneewuunyiza wali wamu Asia ndi omuntu tosobola kugamba ngo ebbanga ly'omaze mu Saudi Arabia kwa Asia kyemanyi essaawa zino oso olina access ku buli Atego Maziga goka eri Brisher kash oluvannyuma lw'okuwulira ebigambo Chris Evans bye yayogedde ku interview emu nga bino ebigambo bambi mukazi watu bimuyisiza era wenjogerera essaawa zino mukazi watu ali mu nnyiike n'emmere emulemye okulya naye katumusabire omukama amugumye omutima kubanga eby'abasajja bonna we batyo. Ate ye Brisher kash ng'akyali mu nnyiike ey'okumulekawo ye ate ye ashakama ne Mr. Stubborn bo beraga mukwano ekyawe ekyo kikula bukuzi buli lunaku era balabikiddwako ka video akalala bo basazeewo okulumya buli abalinyirira n'aboogerera mu laavu yaabwe naye katubasabire omukama abawe ebirungi mu mukwano gwabwe. Ate ye Robert Kyagulanyi amanyikiddwa nga Bobi Wine avuddeyo n'ayogera ku nsonga za Cindy n'omuyimbi King Saha ku byabwe ebyawuuma. Yako n'agamba nti bo mu music industry buli muyimbi bamuyitanga wa luganda waabwe era babiddemu ebintu by'okuyomba kubanga si birungi. Naawe kambikuwe obyawulirireko nga abyogera. Mwena muli ba luganda, nze bombi baganda bange. King Saha is my brother, Cindy is my sister. Bonna tuli close nabo. So tusobola kungamba nti ate kati no ono a representinga kino ono a representinga ki no teba represent mu art temulimu political parties mu art mulimu values values of freedom values of equality values of justice. So ba artist kuva neda nga associations tezina kolebwa Bob Marley yali ayimirira ku mulamu aki yali akikirira political party neda naye nga agamba equal rights and justice and freedom. Lake Dube yali ya representing a political party chi. Tewali Fire Lutaya yali ya representing a political party chi. Nedda. So temukiriza baula ya ula. Ebibe naba bikola kubango omukumwe yavaayo n'alaga nti naffe ba artist tuli ba mulamwa. So mwe nga mwe musigalenga muli wamu temukiriza ba reducing to political parties. You're much greater than that. You're artists that are representing something much bigger than just political parties. Ebintu okolebwako tebigenda kwetaaga just kwogerwako boogerwa. Kigenda kwetaagisa okusitukiramu.